Wadenge nkube tansu kutonya mbitundu bia gwange bimu mu district ye yeyumbe akasana kaka kayitirivu nga kati abantu ekyokunywa n'ekyokulya abawa mantachi wa mante. Okusinzira ku Mbadi Matini omukungu mu Red Cross ng'onavunaanyizibwa kuwandisa babundabunda mu nkambi y'ebidibidi mu disitulikiti y'eyumbe basanga obuzibu olw'abannansi abayitiridde okwerimbika mu babundabunda nga baagala okufuna emmere n'ebikozesebwa ebyobwereere. Yes, tubakolako naye era naffe tulaba nga bambi bayitamu bingi nnyo. So ekyo kyonyagadde nakyo bambi eggwanga kimanye nti kibakosezza nnyo ate. Ono agamba nti buli ayingira enkambi basooka kumwekenneenya era naye omusibako akapapula akamukkiriza okulya emmere, okufuna amazzi n'obujjanjabi. That's why tugezaako to take some time bayite mu process entuufu. Omuntu tugenda omwakali nga tumanyi nti no kituufu omuntu ye aja azwano mu nsi yeetaga buyambi era mu refugee. Tulina abaana special category abajja nga balina na kampani abatalina bazadde. Twasose okubawa omukisa kubanga bo tebalina ate ajja kubawa. Mbadi yennyamidde olw'abantu ab'ekika kimu n'abakubiriza okukola okusobola okubeera obulungi kuba kye bakola akifiiriza abali obubi ennyo. Bannansi be twogeddeko nabo bakkiriza okuddukira mu nkambi z'ababundabunda naye nga bakikola lwa mbeera nga nabo obudde buno beetaaga okudduukirirwa. The security itself, we are not safe at all. Bakakasizza nti be bafuna mu nkambi omuli akawunga, omuchere n'amasuuka babitunda ne bafunamu ensimbi ezibayamba okweyimirizaawo. David Sekayombya yakusakidde gudire lino okurabukedde TV1.